Mkwano gwange ntwala omukisa guno okubaza Katonda atulabiridde okutuyisa mu kiro ne tubukeesa nga tuli balamu. Weebale gwe akeerera ku pulogulaamu yaffe n'enganzi buli ku makya, Mukama akuwenye omukisa. Nange nebaza Katonda kuba akyansobozesa buli ku makya okuba nga twetabamu mu by'okuyiga bino ebya essuubi ku makya. Ekyokuyiga kya leero twebaza Katonda akituwadde era nga kiriko omutwe ogugamba nti byenjize mu bulamu. Ekitundu ekisooka era nekyawandiikibwa kiva mu Zabbuli sura ya 9:2 olunyolo 14:15 katwebaze Mukama yogera n'obulamu bwaffe okuyita mu Zabbuli eno mbwa Yesu Kristo Mukama waffe amiina 14 agamba nti balibanga bakyabala ebibala nga bakaddiye balijjula amazzi baligejja 15 balage nga Mukama mutuukirivu oyo lye jjinja lyange so muye temuli butali butuukirivu. Mukwano gwange okuyiga okuba omulamu era n'okweteekerateekera okufa gwe mulimu omukulu gwe tujja nagwo mu nsi eno. Njagala okufunza mu mateeka 10 ag'emirundi 2 byenjize mu bulamu bwange nga nondayo ebisinzeeko okuba eby'omugaso mu kunnambika mu bulamu nga omukkiriza omwadventist era ng'omusumba. Awo nno katutandike n'obulamu mu ndaba ey'ebyomwoyo. Ekisooka, obulambike bwa Katonda ti Mukama iye mulungi era wa mazima kyanavanga ayigiriza ekkubo abalina ebibi. Nabyo nno bisangibwa eri mu Zabbuli 25:8 nti Mukama Katonda ow'amazima atulambika mu kkubo eddungi ffe abatambulira mu bulamu obw'okukola ebibi. Ekyokubiri, obulokozi ekiruubirirwa ky'obulamu. Ti amagezi agannyonnyoddwa ge gano nti omuntu akomekerereza mu kisa kubanga ku nkomerero y'olunaku oyo alokolebwa oba alokolebbwa amanya era n'oyo atamanyi taba na kyamanyi. Oyo amanya n'oyo atamanyi oyo amanya era n'oyo atamanyi taba na kyamanyi. Ebiseera ebisinga tulina okukimanya nti nno amagezi agannyonnyoddwa ge gano nti omuntu akomekereza mu kisa kubanga ku nkomerero y'olunaku oyo alokolebbwa era amanya era n'oyo atamanyi. Mujjukire Bayibuli etugamba nti ebiro eby'obutamanya Katonda teyabitunuulira. Zingamba nnyo abantu nti n'ezimu ku ensonga enkulu esibye okudda kwa Kristo kwe kubanga abantu bangi bakyatutambulira mu butamanya. So ng'ate abantu abo abali mu butamanya Katonda ayagala balokolebwe. Kakitegeeza nze naawe tusaana okukola ekitundu kyaffe okulaba ng'abantu abo bava mu butamanya bwe banaabuvaamu olwo nno enkomerero eryoke etuuke. Naye n'abanaabugaaniramu naye nga bategedde ekituufu ekyo tekigenda kusiba Mukama waffe kudda. Ekyokusatu, amaaso gateekenga ku Yesu nti kale naffe bwe tulina olufu lw'abajulirwa olwenkanaawo olutwetoolodde twambulenga buli ekizitowa n'ekibi ekyegatta naffe tuddukenga n'okugumiikiriza okuwakana okuteekeddwa mu maaso gaffe nga tutunuulira Yesu yekka omukulu w'okukkiriza kwaffe era omutuukiriza waako olw'essanyu eryateekebwa mu maaso ge eyagumiikiriza omusalaba ng'anyooma ensonyi n'atuula ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe ya Katonda. Ebyo nno bisangibwa mu Bebbulaniya sura 12:2. Nti tutunuulire Kristo yekka mu bulamu buno obw'ensi nsanganya abantu abeewuunya tugeze nga waliwo omuntu munnaabwe alina ky'akoze naye nga baali tebamusuubiramu naga ne Samusoni n'akola ekyo. Njagala nkutegeeze mu nsi muno amaaso go bw'otaagasitule okugatunuuliza Katonda alabe ebyekyama kubanga abantu bangi nnyo bagenda kutambulira mu nsi twebaza Katonda kw'abo abafuba okulaba nga bw'obeera mu maaso g'abantu ofuba okulaba ng'ekitiibwa kya Katonda tukittattana. Gamba omuntu ayeeyita omu Adventist
Nienga oinaka sasi logo koleri nienga ogala o kusabiti abantu ni bachi mayanti ye abandi venti teba kola kusabiti kubanga ya mukama ya bala gida ba umulenga ye. Ngo inabi okoze mukama afe ye bazibwe. Nebidala nebidala nena awe nkusabira. Amasongo oga situle oga je kubana abantu bano impression ni jola ga abantu oga tunulize Kristo. Saji dati yona yona jona abeda. Otegere nti ye Kristo akulaba. Kati okukola kuko na kona okuo kunguru na okuo munda. Kuberengo okukola kula Kristo nga wetugu watunulira. Kubanga yeyeka. Eya mkusomozebwa nena hata yonona. Eranga. Chicho okula bila kocha fe. Echokulu kunsi. Temu. Toogukanga kubantu bo. Mulondere ero gwe munaweleza na yenze ne nyumba yangi fe tunawelezanga mukama ebino bisangibwe eri mu Yesu ayisula yabiri mu nyonyolo 15 ndi tusanide okutambulira wamu ne families zaffe bana abenganda zaffe mu lugendo luno olw'okukkiriza oba olw'okuweereza Katonda olw'okutaano ekyokutaano nti okubanga n'ekifaananyi kubiri baawo mu maaso tetuyinza kuba na kituutiisa olwebyo ebijja mu maaso wabula nga twerabidde mukama eyo gyatujje ko n'okuyigiriza kwatuwadde mu byafaayo bye oba bye tuyiseemu bisangibwa eri mu katabo ka Ellen G. White Last Day Events ebisale ebisinga abantu abamu ekituleetera okubanga tutambulira mu bulamu oba okubanga tetutya Katonda tetukola ebyo byayagala kwegamba tetutambulira mu bulamu butya Katonda kwe kubeera nga amaaso gaffe gaganya okutunuulira eyo Katonda gy'atujje na wa gye tulaga na kiki Katonda ky'ayinza okukola singa tusigala mu bugiyemu. N'olwekyo eyo nayo nsonga nkulu. Tulina okubeera nga bulijjo nga tukuba ekifaananyi olw'ebyo ebiribaawo mu maaso. Singa okizuulira ddala nti togenda kumalako nabyo, kubeera togenda kumalako nabyo. Olaba ne bino ebisoomooza ebinafu olwaleero bigenda ne bikumalamu amaanyi n'oggweramu ddala. Naye kati olwo ebyo ebigenda okuzikiriza ensi awamu n'omuliro. Mukaaga nti okunoonyanga emirembe gy'omu mutima, emirembe gye weetaaga okusonyiyibwa eggulu, emirembe n'okwagala mu mmeeme. Ngamba nnyo abantu nti Bayibuli egamba nti bwe mulimanya amazima gali bafuula ab'eddembe mu Yokaana 8:32. Abantu bonna bonna abali mu nsi nga tebalina mirembe, tebagiyina lwa nsonga, baagaanira ddala okuginoonya mu Kristo. Kristo agamba eri mu kitabo kya Yokaana sura 16 33 nti mbawandiikidde bino mube n'emirembe mu nze. Emirembe egyo egya Kristo bwe tunaaginoonyanga bulijjo tujja kuba nga buli kimu ekikwatagana n'amateeka ga Katonda oba n'ebiragiro bye kyeyongedde okufunda mu bulamu bwaffe nga tuli mu kweyagala buyagazi. 7 agamba nti labiriranga omubiri gwo eyo yeekaalu. Omubiri gwammwe ye yeekaalu y'Omwoyo Mutukuvu, kale mugulumizenga Katonda mu mubiri gwammwe. Abantu bagenda ne beerabira kyobala emibiri gyabwe bagikozesa ebintu ebitasaana naye nga weerabidde nti ekyo oli ku mubiri oba eyo yeekaalu ya Kristo mwatuula, kitegeeza ennaku zonna gy'otambulira, gy'osula, gy'obeera, ekitiibwa kya Kristo kakirabikire ku yeekaalu eyo. N'ekirala eky'omunaana, oguminkirizanga akatono naye n'ofuna omukisa. Tikubanga wakyasigaddeyo akaseera katono nnyo ajja alituuka so talirwa. Ebisangibwa eri mu Bebulaniya 10:37. Kristo ajja talirwa, wasigaddeyo akaseera katono. Tuyina abantu bangi nnyo abagamba mbu balindiridde bakooye. Tanya okugamba abantu nti gwe oli mu kwogerera ku myaka 2 nti olindiridde okooye. Naye waliwo abasajja Bayokaana abaalinda n'atuuka n'ogaana okuwandiika, yasooka n'abanga aganya okuwandiika nga yalowooza nti mukama waffe ajja mmutwala, naye ng'alinda lwa butamanya lwa nsonga oli yali amaze omugamba nti mugende mufuule amawanga gonna abayigirizwa, nga mubabatiza okuyingira mu nnyina ya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Mutukuvu, nga mubayigiriza okukwata byonna bye nabalagira. Kati abantu bangi nnyo baali babali wala nga tebannabana kumanya Kristo oyo, ate nga bano bo balindiridde baagala sebo babatwale ng'abantu bali tebategedde. So oluvannyuma lw'okumanya ne balyoka bazuukuka ne bakola omulimu. Kale gwe naawe ali mu kuwoza mbu olindiridde Yesu tadda, gwe aliko ekizibu. Kola ekitundu kyo abantu bamumanye, abanaamujeemera buli bagwabwe, abanaamukkiriza oyambuke nabo twegendereeka mu mirembe
oba musanyu eryoluberera ekyomwenda obutukuvu obulamu obutuukiridde tiserowooza nze nga mmaze okukwata naye ekimu kyenkola nga neerabira ebyo ebiri ennyuma era nga nkumunuukiriza ebyo ebiri mu maaso nduubirira okutuuka awawakanirwa awali empeera ey'okuyita kwa Katonda okwa waggulu mu Kristo Yesu. Ebisangibwa eri mu Bafiripi 3:13-14 nti tulina okubanga obulamu bwaffe tubutambuliza mu butuukirivu oba mu butukuvu obutuukiridde nga titwelowoozaako nti twamala naye bulijjo ng'otambula olaga nti olina olugendo lw'oliko olw'obuwanguzi. Bw'otambulira mu kkubo ery'obutuukirivu kitegeeza oli mu kutambula kutuuka ku mutukuvu. Wabula bw'otambulira mu kkubo ery'okwonoona kitegeeza otambula kutuuka wa Mukama wo eyayonoona era alindiridde okuzikirira. N'olwekyo abatonde abaatondebwa era nga bateekebwateekebwa ggulu osuubira okuba ng'otambulira mu butukuvu kubanga ne gy'ogenda watukuvu era teri kibi. N'ekisembayo eky'ekkumi nti bino bye byonna ebyaffe nti byonna ebiwuliddwa otyanga Katonda okukwatanga ebiragiro bye kubanga ekyo bye byonna ebigwanira omuntu mu mubuulizi 12:13. Amagezi gano gakyali nsonga nkulu nnyo okuyiga bw'oyinza okubeera omulamu gakozese leero. Mukama atusobozese nga tukimanyira ddala nti ebyatutondebwa ng'abantu kwe kubanga tukwata ebiragiro bya Katonda nga tutya Katonda era nga tutambulira mu biragiro bye. Olwo nno tusobole okubanga tuli bitonde ebisaanira okutuula mu maaso ge bali baakomeza obwakabaka bwe. Nsaba Mukama akuwa omukisa olw'ebigambo ebyo era byeyongera okuzimba obulamu bwaffe tubeere bawanguzi. Tweyanza Mukama kubanga nkyaleero yogedde naffe ebigambo byo kabyongere okufuuka ettabaazi eri ebigere byaffe era omusaanira ekkubo lyaffe osobole otuwanguza mu bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Nsaba Mukama akuwa ennyo omukisa olw'ebigambo ebyo.